okujibalirira gye tuyita valuation asset zaayo olwo neemanya kiki kyegenda okutunda. Kyetulaba kati bannaffe aba Bank of Uganda kye baakola, bo baakola bwa inventory kulaba bulabi bintu ki ebyalimu ne batunda. Akakiiko kakizudde nti abakulu abo baaguza DFC ebyobugagga bya Crane Bank ebalirwamu obuwumbi obusoba mu 12,000 wadde nga babitunda nga basinzira kubalirira DFC ku yali ekoze. Balirayinga ku due diligence omuguzi in this case bank, DFCU bank gye yakola. So tebalina valuation ye yaabo kumanya batunda ki. Akakiiko era kakizudde nti banka enkulu yaleka DFCU ekunganya amabanja ga Crane Bank ge yali ebanja mu ngeri tategerekeka. Katimbo Mugwanya era avunaanyizibwa akakiiko kamubuuzizza engeri kino gye kyakolebwamu ategeeza akakiiko neyawulira buwulizi nga banka eno etundiddwa. Yes, I got to learn that the bank has been sold. After how long? No, and learn how. Because some of how us learned and in after the past. How long? When I discovered that the files had gone, I did ask. I did, and they told me that, yes, the P&A was finalized on Friday. And I was on the farm on Saturday, so I was not there. Bayinjira batya mu banka nga tebalina DFC yayingira etya mu banka nga terina permission muntu eyali agikuuma ate ebiseera ebyo yali agikuuma yali statutory manager naye yagambye yine yakiraba wa ku busimu bwaffe buno ku meseji za WhatsApp ng'alaba bank lole zitwala amafayiro agatali mu ndagaano. Ebyo nga bikyali awo yali akulya okunula banka z'ebyobusuuzi Justin Bagenda asabye akakiiko kano kamudize passport ze agenda awummuleko mu ganda lya ssekukkulu. The letter from Madam Justine Bagenda. She was requesting for her, I think I have it on file here. It is addressed to the chairperson and says this is to request you to release the above mentioned passport which I deposited with the OCCID Parliament on the 3rd of December. Akakiiko kano kalagira Bagenda akawe passport ze oluvannyuma lw'okufuluma eggwanga nga takategeezezzaako kyokka nga wankizo nnyo mu kunoonyeza kwe kaliko. Ssentebe w'akakiiko kano Abdul Katuntu ategeezezza nga bwe batalina gwe bagenda kugaana kufuluma eggwanga wabula okunoonyeza kwe baliko kulina okusooka okugwa. Christmas ebi bw'aba ayagala kutambula nga te naffe tugeze mu Christmas tetuyiza mukugira naye omulimu guno gulina okugwa. Bwe guba gulina okugwa kye tulina okukola nti mukyala Bagenda ne bw'agamba nti ayagala kutambula alina okudda ku lunaku lwe tumwagala. Katuntu ategeeza nti Bagenda wa nsonga nnyo mu kunoonyereza kuno kyokka baakwetegereza balabe ekyokukola. Kubanga tulina okubringa this process to an end ensi yonna etutunuulidde terina mirimu mirala gyonna gye tukola. So tujja kutunulako ati buli ayagala kutambula ddi akomawo ddi ne programu ya committee bwe tunaaba tugiseetinze. Bw'abanga ayagala kutambula kumala kiseera kiwanvu tetujja kukkiriza. Weewaawo.